Saabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri musaale nnyo mu kutumbula amasomo g'ebyemikono nga kino kizze kyeyolekera bwe yatandikawo amatendekero g'okulya erya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education kakeeka Mengo ng'abaana ba Buganda bangi bazze baganyula mu masomo g'ebyemikono ag'enjawulo ne bafuna obukugu obumala olwo ne bavuganya ku katale k'ensi yonna. Wakati mukongera okutumbula amasomo g'ebyemikono gano, Saabasajja Kabaka nate yasima nassaawo enteekateeka mu luwummula luno eya Kabaka agabudde okusobozesa abaana ba Buganda abali mu luwummula okugenda ku ttendekero lino erya Buganda Royal Institute okusobola okwesomera ku masomo ag'ebyemikono ag'enjawulo. Kulambula abayizi bana beetabye mu nteekateeka eno eya Kabaka agabudde ey'okusoma amasomo g'ebyemikono Minisita Saabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku bavubuka, emizannyo wamu n'ebitono Oweekitiibwa Robert Sserwanga, wano walagidde obwetaavu obw'abavubuka bonna mu Buganda okufaayo ennyo okwettanira emisomo gy'ebyemikono nga bajongereza ku egyo emirala gye babeera bakuguseemu, kino kibasobozesa okugifunamu wamu n'okwetandikirawo emirimu. Kibakoze ku mirimu gy'emikono. Emirimu gy'emikono ng'egiyigiddwa wano gwe mulimu abagukola mu Buganda abeetwalanga abawansi oboolyawo so nga mirimu mikulu nnyo mulambu w'abantu kubanga gukusobozesa okuva ku ddala erimu kugenda ku ddala eddala kugeza bw'osanga abakola makeup n'osanga abasiba enviiri. Oweekitiibwa Sserwanga ano weebaliza Saabasajja Kabaka olw'okusiima n'aleetawo enteekateeka eno mu Buganda ky'agambye nti abavubuka bangi bakugiganyulwamu. Emirimu gino emitono mirimu mikulu nnyo era buli mwana wo kabenga yasoma kubala bitabo kabenga yasoma mateeka kabenga musawo alina okuba ku bibadde wano olwaleero alina ku kyamanyi okugeza ngeze mba makanika babayigiriza kususa oyiro kola ki na buli kimu n'oba ng'ovuga emmotoka ng'ebyo bimanyi waliwo n'abamanyi abeerowooza nti bamanyi abazze wano nabo kibadde kikulu nnyo okujja bakakase oba be bamanyi byebyo ebiri ku ttunzi ku katale nakyo kitukoze bulungi nnyo nsanzeewo abantu ba Kabaka ab'enjawulo. Abamu ku bayizi Oweekitiibwa Sserwanga balambudde kwe kubadde abo abasoma emirimu gy'okufumba egy'okusoma kompyuta wamu n'ebirala era nga bano obwedde Oweekitiibwa Sserwanga alina entanda gy'abasibirira. Manyina okukola sumbuusa ate manyina okukola entungo ey'enzinge mugimanyi ey'enzinge ate manyina okukola obumonde obusiike buno bw'omubuveera bozi mubuyita mutya ekyo nakyo kikola ki nakyo kimanyi n'olwekyo mwenna omukisa n'okujja nga gwakuyiga ng'oli muvubuka kababenga basomesa kusiimuula. Senkulu w'ettendekero lino Oweekitiibwa bali ku ddembe Senkusu mu kwogera kw'ategeeza ng'enteekateeka eno eya Kabaka agabudde nga bw'ejjumbiddwa nnyo abaana ba Buganda nga bangi mu kiseera kino agamba nti bafunye obukugu obumala. Twagala okwebaza abantu nti omulanga baaguwulira era baatujjumbidde bangi twe twatuukira olunaku olw'omukaaga nga tukyakkiriza ayingira kubanga twali tufunye abamala. Twagala okubeebaza ate n'okubakubiriza nti ebyo bye bayize olunaku waleero n'olwenkya n'olwokutaano tunaabasiibula baleme bireka mu biwandiiko. Oweekitiibwa Senkusu wano alagidde obwetaavu obw'abayizi banno okussa mu nkola ebyo ebibasomeseddwa bw'ati yana yeebaza abazadde baabwe olw'okufaayo ennyo ne bawaayo abanaabwe ne bajjumbira enteekateeka eno. Bwenti yeffe ffe omulimu gwaffe gwetuteekeddwa okukola kwe kuba abatetenkanya nga tubako eby'enjawulo ne tutandika ebigenda okutuwa emirimu nga ffe ate biwe n'abalala emirimu. Ebyo ebivaamu ensimbi ze tunaasasula gavumenti mu misolo naye tukkiriza obuvunaanyizibwa bwayo n'olwekyo tetusobola kulowooza nti gavumenti tusobola okugibanja ffe nga tituyina kye tugatta ku nsi yaffe. Oweekitiibwa Senkusu ategeeza ng'ettendekero lino erya Kabaka bwe ligenda mu maaso n'enteekateeka yaalyo ery'okutalaaga amasaza gonna aga Buganda okusobola okussa mu nkola endagaano eyakolebwa Obwakabaka wamu n'ekitongole kya gavumenti ekisomesa ebyemikono ekya DIT okusobola okulondera ebintu abavubuka bye bakola okusobola okubissaako n'omutindo mu masaza gano okusobola okuvuganya ku katale. Omwaka gwa Jubileewo guba gwa kujaguza. Okujaguza tekiba bijjulo
Kinajikula nti abayizi abasoba mu bisatu be bajjumbidde enteekateeka y'akabaka agabudde era nga y'emu ku nteekateeka y'ebikujjuko by'ettendekero lino ebyajjubirewo ettendekero lino bye liteekateeka okujaguza. Karo Nakibuule, Dot TV, Amasukulumu.